Ugandan lifestyle amanya nze sigawa mulishidi byansi jebyagweera ndoza show ya feel na kolwa lero mulabye engeri je tujifundikiddemu so bwebanga yakagwa bweti tugenda maso nenja za wano na sif sali nitubanga tujitematema natuwa amagezi nanenya era nagusaliro yego gubera gusinze ade kya sawo ke kibere kye nkomeredde kubanga mu manyirifu mu ekyo kyakola sibo bibera Orusi nabo batubye kakasa Uganda mateka gasalawo gasalawo ekyo kubiri kuuza ate ku mu ulamu obutali bwa kunsi katonda ate yasinga okusalawo okay kati bino tuba tuogera ko bwongezi kulaba bigenze maso katuli mukubuuza abantu laba kimanyi yes neyanziza amwebale nnyo kubanga mugobera Uganda lifestyle mwebale kugoberera enteekateeka zonna eziriwo ofa yaffe yabankuba kiyo ofa abantu bangi nnyo bankubirisi bekyenjawulo uli okubirisi munakubuuza sente mmeka nomuga omuntu wagamba ekigambo ofa kitegeeza kinasiivu oli wakuwa ofa seza nti abakuyambyeko kisobola okubeera pasho oba fule kati wabakuyambyeko pashali seza nti abasookuwaako like half then wabakuwadde ofa ngeri fule supported seza eba yabwerere bas kati buli omu kyemmanya kitegedde mu ngeri yaawe enamba eri 0 7 9 8 5 tetuli bavuzi ba special olutuka omanya nti nkoma olu akutanu lwa mukaga wa wichejja yes. Flight yange eri bweti ne bweti ne bweti yes. Zaabwezi yes. Okubi kasimu ne wa WhatsApp no gama ati kutufu jangu kino manyi botunira ku YouTube accounts esinga obonji wano mugwanga ndoza kuza blogging ovude kuzine neza comedy zineza abayimbi botunira bati blogging ndoza lifestyle ye channel cha sizo kuba ne abagomerezi ndoro 18 mwenkumenya then endala nazo zili mu 10 ezigoberera kiregeza ndiyo support ebera ya manyi nyo so abantu abatuluziza no wetuli abamu bali diaspora kati bali bwewe kyogeza ko okungamba kati kuddiza okuddiza ngera wokimanyi nti tomala kuweza kingi okusobola okuddiza wabula nga wamanyi nti tuba tukwasaganya bino ate ne tubayo n'emirimu gyaffe emirala okiwulira kati mu mirimu gyaffe emirala tulina ba client baffe bogamba nti kati bano mu kuzimba ina kye muddiza muddiza oba n'engamba lero leba kusonyiye leero kino nkusonyiye kati eyo department endala then wetudde eri mikolo n'ogamba alubamu ebifaananyi aleero mpakidde nnyo video gisasu ebifaananyi byabwereere kati nabo gye bali eyo abo bali wano mu Uganda tetulinyanga nnyo nyigenda bweru kukwata mukolo tetulinyanga nnyo nyigenda bweru kuzimba abo ba mu Uganda ebyabwe biri eyo then kati waliwo n'abo abalaba ate nga bali bweru nga bali bweru kitegeera n'ogamba nti engeri gye balabanga bali bweru kangende maaso n'okubanga mbasobozesa ekitono kyemankola ki kuteeka mu modoka 10 oba 15 n'ogaba kanvuga omuntu mutuusi kimuwe essanyu ate kyongere n'okusikiriza abakyali ku kyeyo yes okitegeera kuba abamu waakomawo e Uganda ngeri abadde ka wifi wadde eno aduka ekiseera waabanga abadde agoberera emikutu nga 15 egisinga obonye n'agisalako ng'oluteekako gibbi agamba ani ambeereddewo oyo gwasigala akola ki so enteekateeka eyo tetulina ngeri gye tugifunamu ffe ngaffe naye tugifunamu mu ngeri endala nti abantu baffe basanyuka era bafuna essanyu era banyinya babuukinze era tusobodde okubanga egimu tugikola nalabasifaalina byakusuubiza ngamba ha babisuubiza ntandyako ebintu eyo byonna bibeerawo naye ekikulu kya byonna bwe nawe nakyali eyo gijjumbire yakaseera buseera omanyi lwaki nkiyimba kaseera buseera kuba munnange ebyetaagisa tetujja bisobola omuntu ajja kugamba ndikyegeegwa ŋŋendawa nga mubutuufu tojja kugamba nti olikikola lubeerera so kati abangu then osanga wanaayitawo ekiseera tuligamba kati eri permanent kati omanyi ekigenda maaso mu ggwanga ekiriwo so kubanga tutunulamu nendaba nga abantu abamu batuuka ku airport nga bali stranded
ngambutu fu mfamire yawe babira wala mbali wa sawe mu kafie be kolaji etandika okiwulira tezanga ina kusula ko airport ko airport ne atali okay ongereyo ebizibizi kuba banji nyaba ino obusobozi nga family yawe bayine motoka bichibichinga oso omukino bawa ine motoka aa habata tubeta nyenye nye, tuka saa mwenda kwa chiro yes. Munana mukaga songa te abali bisobosa bawe nabo baso okutamba yes bayina possibility in access yes kati yao yenzo ngachi twachiteka obuchito beji bana chifunamu baje chifunamu fe tugenda sasura tutya Allah katonda ya singo kusasura nze buli wenkole ebyo ngangejja naweza sigajja etokeja na yongera okolemu nawe katonda byasima akuwe omanyi bwo omuntu okubanga alya nalya kino nalya kiri nalya kino nalya kiri nanga talya byangaso nanga byabyo kula byalya tasoka sawa bismillah tasoka ngira jojja katenga kama nze kateje yabuli Gochinza banga che chikula cho. No no, wadenange rusi ngiza ako na inwana okusala ku mugenjo. Ne munange emirembe ojiba jajja. Katinze sagala ku lwana. Kale, katino no, munatonyo ogenda keyo side. Omanyi sometimes tugendo yingira kamera. Nga naffe emboze tukuta akati. Hayo tutukabana ne tulooking ne tujongereza ako. Ne mutusonyiwe mu ezo ndoza ziba mbozi za fuwa na ku lifestyle. Nenge ekikulu kya byonna omukyala Harriet n'omwana we naziwa kosa ne kamya be bafuuse ensonga olunaku olwaleero nsonga ki nsonga ani asigala mu maka maama yali ayekobanye n'omuwala we amugamba omusajja tumwagale naye atwagale tusigale mu maka naffe tubeereko obulungi n'omuwala agamba maama webituuse tambulo gende chaba kuchi songa ya kasente mama okukuta ne mwala we wade bagamba omwana omwala asira na nyina goroza oge gali badde amagezi agabasubuzi okuva mu mbeera gye bali mu okusogera ddala nze ndoza nti wemba mwine enkola gane nungere yenja wolo muso okutuuka ku buli kintu that is nga mukanya nti tukole kino tukole kino tukole kino kubanga kino mama kyali ageza akokola Siroza nti yali akikola mutima mubi oba mutendo. Wochirawa kwateri mama yagaliza mwana we kibi ekyo tikiriyo. Era ne abana bangi nyo abali akucheyo abali manga agenja wolo. Ba mama babo be baba kolere teka teka. Anzo kwate ajikola financial. Nenga inenge lije ya loba. Manyi batwaganda wazebintu lobbying. Katyamba kuita kukulomba abala kuloba ebyala kusaka kakati nti mwama nga inegeje ya sakamu oba mukwano je oba nawe kenyini ne obanga waina support esoka nyatenga naye inachi yakola chi chira kuongereza ko ngojeka chama teri muzadde yena yagaliza mwana we chiri okujango omwana oyo ali kechi chamu obanga bafu no butakanya to bwamanye nyo kubanga zadde we fene tubasuya tuta batu kechi sana gamba ato banze muzala ato ba mwana wange natuka nakola chi na chiva ko bana kusonyiwa kakati mukubanti mama obo muzadde yeta kuagaliza chibi obata agaliza mwana we chibi Nadala bambi abana babo abawala siganti abalezwa bagaiza bibi neka gamba abana babana bila dalange sije bali munzibo baba kole dente kateka zonna one sente ina kuzinyafu sesende kitofu nzibo nyo kati mukufuka ezibwe nyo bambi muzadde yina walabo mwana waso kufuna opportunity okufuna kasente akola chi amwerulira kati ekyo kubiri nti obufumbo wenna kuzino Allahumma salli ismaili kisabantu ogira ko che kitofu Obufumbo w'ennaku zino bwafuuse buzibu nnyo ngaje nkomeza nnyo ngaje nkomeza abaana bangi bato banakyeyombekedde abaana bangi bato banamwandu tebaddanga mu badde manyo mutera inakubeerawo nga talina musajja sigamba bato under 18 njogera kubali above 18 nga bali ready era nga baagala n'okufumbirwa naye nga tebayina babatwala oba nga balemereddwa nga mutufu babatudde nako mutufu No, ngojeko no mutufu okumulinda. Ngabagezeza nako nebikola ki? Kubanga luwo lindo mutufu natajja kuba batona abatufu. Kati waliwo kugezaako, ngagezeza nako omu naagana. Atenga n'abasajja abalina obbawa se nabo bagamba No. Sibye balimu. Nekyo waliyo abaliyo nga bali mu mbeere enzibwe nnyo
Mufumbo. Jebali. Ngajuila kuduka kolechi. Nenga neja duka de. Ngatewali lugendo. Mm. Katichale njezozo na. Bambi banoba mama wa fei. Nafe kenyini katububa muzadde. Mm. Otuna muno gambu tufu future yomwana wangono kweza de. Mm. Future yomwana ono kwe. Akula alimu kusomesa weno. Eliru dawa. Mm. Ngatola bawo. Katibambi uwaba opportunity. Na wabawo chance yon nangu. Mwana ulaba solo kube yogulu nji. Mm. Ojiteka teko, bofu nengeri jokola chi. Kakati ne mama ono, zendo oza ntichiari ya giza kukole mwana ono. Kola chi? Kumuteka teka. Kugamba kumu, si kumuteka teka. Nekwe gamba kumufu nila life we kola chi. Rachi mwengeri ya muteka teka musi kumufu nila mulimu na muku bidiza kukola. No, bibeda uka tika mkubuli ya muli shidi. Nti, si muli mtu, nti future ya limu kukola. Chachi soka. Ate sibuli mwana mchalo wa mwala, nti future ili mbufumbo. Kati future yomu utoso wa jidi tamininga. No one can determine one who's future. Wachi, wa future wachi ono ukuteka kamia omwala. Yaroza nti ya inoko wila first priority omwala. Ani kakati ya chisoka. Mama ono ya wile neka mimi ya kejiso wa mkuli. Siwa chili. Kumeleza. Yali amumanyi buru unji. Mm. Amumanyi endia nechi. Nesula. Mpisa azimanyi. Mm. Na ulichimo. Sika zanti, omutu ye nango labi omutu ya miyake jiso wa mwebili esatu. Osoro kumanya tena mtu nali wati ne bwati kakati gobanga umanyi bagabo walabye ko emuchi kubago otanala batomanyi chiri wo tomanyi chidako kati wabayi yali arabika myanti wiwao nti ye musajja molego yali sanya okufumbirwa obo oli awo yali arabye chikola chi ekirunjo obe kisinga necho kubiri nti mama nze nyina atiche mchina mwagalako nti wotunule ndabika ya mama oba omuntu yenna omusebo oba omufunda obwongo mama yali gambye haka mfunenge nje nefunzane ateka myo mwana omuntu nawe wala kubulira mama ali mama ali miaka 5 anti kankubulira kamya ali miaka akumpi yage na mwasa tukati wakalabo mubabiri abachikola so sibabiri nige laba ntanze sikola chi sigwana ne mama kengenye kwa gamba ene ne yewe chitiwa chena gamba anze kati ndi mama namanya anti na ya a wabango muntu ona labise bwati ate mola wanga solo kola chi sondo zati mechingenda cha mama mukusoka nze chenda bate chali chibi era chali chirozo chichi chirundi nade chigenderwa cha ragandi ye yali agoba kasente no kakati cha wala wafunda kwa mu msajja ina kasente siwo chali kakati kankubulile chizo kuba cha arabika bwe chito ngawe wachira ba na ye tewali ne wobagwe tewali agaliza muwala we kufumbira musajja mwavu taliyo badde manyi abazadde abisere bisinga abayagala omwana we agende mikono gyo yo munda solo mwagala no mulabiriza yes amulabiriza aki akatono kamuina oba okumepira no, balu kumi akatono tikalabirira omuzadde yenna oba omuntu yenna ne wabagwe nawe wawe oli muzadde obona atira kufuka oba wafuka simanyi necho nache chiri nti oyagaliza omwana we kirungi ne waba mutabani wo ne waba muwalawo omwagaliza okubanga aina mukachi kasente waba muwalawo omwagaliza obufumbo obuki obulungi waba muwalawo omwagaliza okuzaala abaana abaki abalungi era abazadde basaba nnyo azaala abaana atabike balenzi bawala biki balongo n'ebirala byonna ze sala ziba abaana z'omitima kituufu nti ne waba musajja wa mutabani omusabira afuna omukyalo omulungi omugagga kubanga eddiini yakyetu kubiza atafune mukyala no si kumufunamu naye afuna omukyala ng'ali werofu nga si kwegamba tajja kwetaaga kubanga mukenenula bukenenuzi kyebantu kyebasa nti kati ne maama ono yali alozo kenenula obuvunanyi bwa musajja ate gwoba okira nti bamukenenula no, kati kankubuulire waliwo obuvunanyizibwa naye ati waliwo n'okenenula ebintu tubikweka bwe biri mu nseera tubimanyi ofumbirwa omukyala I mean wasa omukyala nga gwe buli kimu kye ekyo kyo kyali badde fayini ogwo musango anti ngambye ekyo kyali badde fayini kubanga abeera kuvunanyizibwa bwakakatako era ngali omwagala okimanyi naye najja kuteeka obuvunanyizibwa bwa famire ye yonna mbadde manyi oba omwagadde n'ebizibu ye n'ebibye no nakugataka abaganda be munaana buli kyokyo kikuluma bino bihappeninga era bwe baluma ababalina we batyo alina baganda be munaana bonna obuvunanyizibwa nakola ki oyina kyoyisaawo nkuwulira nagattako bazadde be nga kituufu omwami olina okulabirira sigamba nti obavunanyizibwa 100% naye ate basezaalawo oba bannazaalawo obavunanyizibwako party naye ate oli weesanga nga buli kimu yeye
aba balamu munano bakumi nga yeye nga buli kimu ne basenga ne bandi ne bajjajja bonanga batulidde omuntu atya kati kati okuba tekufuuse kuba nti buvunaanyizibwa kuba kufuuse kkenenula okitegedde era omusajja ojja musanga ne waba akisirikidde nga omwana wakimusinya ajja kunyeenya bunyeenya omuntu agambe nze mmanyi kyenkola ki kyemkitamu kakati mu mbeera eyo kye mbaddengezaako okulaga nti omuzadde okwagaliza omwana w'omuntu alina ssente sigamba nti aba ayagala ye aba amufunamu aa wabula aba ayagala nti omuntu abeere musanyufu mu mbeera ye abeere mu bufumbo nga musanyufu abeere ne mukyala we nga basanyufu nti ye ne waba afunye katono omanyi abazadde bo tebaagala bingi ne waba afunye katono naye nga gwe akamuwadde oli musanyufu era nga mu butuufu waketaagidde akakatono asobola okukafuna kimumala abazadde tebaagala bingi nnyo okugyako abamu abaayonooneka ennaku zino naye tebaagala bingi nnyo baagala bitonotono mubamu n'abazadde abayonooneka yes muzadde boononeka ekyo lwakuba nti abantu tutya tetwagala kwogera kituufu amazima gatukayinira n'abazadde abamu batuuka ne bawaba nga mutuba omuzadde kyakola si kyalina okukola oba nga kyakola tekisaanidde lwakuba nti tulina kiri nti omuzadde tasubya kituufu naye bawaba era bwe beetaaga oluusi okulungamizibwa kuba nabo bantu ng'omuntu omulala yenna w'abeera kakati mu mbeera eyo kyekulaga nti maama yankuwadde yalaga nti ayagala kasente mu ngeri endala enkyamu naye ate eky'omuntu okuba ng'ayagaliza omwana we ekirungi ne ssente teri atakirina kati kakati mwene ensonga omwana ensonga gye yaliko yali ntuufu okugamba maama nti olina lirana mukodomi oba mutabani wo gwenfumbiddwa maama genda ate wabaawo engeri endala ekikolamu tebakikola batyo akubanga maama waaba yali akimanyi bulungi nti ono kati mukowe kubanga olukwe balulimu bameka babiri waaliwo engeri endala gye basobola okutona nebagamba ate kakati munnaye ensonga zifuuse bwezi ne bwezi ti kakati munnaye ate kino kyekirina okubeerawo so si gamba nti kakati kuba kati enjewukana gyayagala okwawukana naye ate yesinga okuba embi otandika otya ogobaganya ennyoko oba kitaawo nga kyenkana amaka go mwomugoba mwakuliza newegaba sigage negasiga kitaawo mwakuliza kubanga oli wa myaka abiri mu ye abadde emyaka kumi n'emeka kati otandika otya okumugoba mu maka go mwakuliza emyaka kumi n'esatu omuwala lwaba akuze kumi n'esatu omuwala ye alina emyaka kumi na mwenda anti kyegambye kireza yajja alina emyaka emeka mukaaga yajja nga akuze yajja akuze yes. Kati wabanga you can just imagine ozze okuze ogoba maama wo ewantu wamaze emyaka maama bamulumirirwa ajja funa obuko nasifa omuko tebuliyo ekintu ekyo ekyobuko yogera ngo tunudde wali ku nsonga ezo kyenjogera kyekyo naye mbasitunudde era babandaba ekintu kyobuko nze ndowooza kisinzira ku ndowooza gy'olowooza nanzikiriza gy'ozikkiriza naye nga bo tebuliyo kubanga singa obuko bwe twogerako bwe bwogerako kati ejogenza ogenda wabi abantu njogera kyemmanyi singa obuko bwe bwogerako oba bwoyogerako bwaliyo ddala kituufu nga gyebuli amazima ga katonda mugulu singa ensi abantu baggwawo lwabuko oba singa bagenda kuggwawo lwabuko naye ate awo olimukuwabya abantu sibawabya kyekyo no ekintu buko ekintu tosembera sezaalawo tosembera nazaalawo tokola kintu tokola biri ojja kulwala ojja kufuna ebizibu kibiki amazima gennyini ekigendererwa kyakyo mu byonna siwabya bantu ekigendererwa kyakyo kuwa bantu bano kitiibwa nabutabeesembereza kwegamba okuwa omuntu ekitiibwa kijjira bitambula ebintu bibiri omuntu okumuwa ekitiibwa oba omutya era yesonga lwaki baagambanga sezaalawo wayita wano gwe weetoloola eri talina kulabako nawe tolina kukola ki kumulabako nti kumuwa kitiibwa ekyo nga sezaalawo oba nga nazaalawo oba ng'omuntu gw'otalina kubanga muwanyisiganya bigambo biki biki n'ebintu bwebityo kati kye kibayita obuko omuko tosembera nazaalawo kyekimu kitiibwa nakubanga babeewaza ebiyinza okuddira kati nasiifu ku bonna gw'olaba ani asalidde okuva ewaka kati mu nsonga eno wabanga kubanga kya mirundi ebiri kubanga nekamya alina okusalawo ng'omuki ng'omuntu omukulu babira ebintu bijjamu ebyobuntu wabanga maama abadde wano emyaka kumi n'esatu nga nawe kamya okimanyi bulungi nti kale yadde wadde abeerawo nga muyambi oba nga mukuza toyina mukwatanga kisaaniiko tolina mukwatanga muntu atalina makulu essaawa eno alinga maama wo yadde nga oluusi bizze simanya muko simanyaani nazaala ekyamazima tolina mukwatanga atali muntu mutuule
mwogere bane ensonga zino ziliwe ziliwe zikakati tukoze tutya ntuwe kibanga tufuse bako nabako basezala nazala mutufite tina kubera wamu ne mbutabera wamu mama mutufu ogenda kuddawa oba kale mutabali mwezi tina kubera wamu ne mugenda kubera wane muwala wange okitegeera olwedde kamya wano tabera wonna kunyinja bali naku bulumu bili simeka satu kati weba tabera okyeza ina jabera kali na sefu sibula yes kakati mumbere eyo wemba mulema ganyo okuteesa eza kati ya mbwe genda kusatula ate buli kintu mugenda ba mugenda kufuka ate kizibu kakati zisagala nyo bantu bafuka kizibu saga bantu balwana kana do kuyombagana njagala nya abantu babere nga bateesa buli kintu nze salina sifu akumata 10 la mpera asaga muli shindwe bali tuweleza kale namwe mwe bali kulaba akosa no kujja wanene no bakubyuteesa na abantu.